Kwati yankulu etule Kampala emazo kulira omusango gw'okutte yali omusirikale wa polisi Muhammad Kirumira ne Restena Linnya gwe yali n'emmoto kama baba kubira amasasi agaba jambula mbwe nseno mu bitundu bya Bulenga. Omuwabi wa gavumenti Mupumba Umbaye ategezeza kooti nti Abubeka bwe yali agibwako statement oba kiyita charge and caution statement mu lufuti-futi yakkiriza nti yenyigira mu kutta omusirikale Kirumira ne Restena Linnya era nga kino yakikakasa kooti ye yali omujulizi ow'ekkumi mu musango guno era omusirikale wa polisi Stephen Walimbwa. Omuwabi wa gavumenti era ategezeza nti omujulizi ow'ekkumi n'ebbiri era nga naye yali musirikale wa polisi yategeeza kooti nti omuvuna naye abatwala gye yakolera obutemu buno n'abalaga buli kimu nga bwe kyali era n'abategeeza nti weyamala okukola obutemu buno yaddukira Mpigi. Wano omuwabi wa gavumenti asabye kooti esengese kalungi Abubeka omusango gw'okutta abantu babiri okwali ASP Muhammad Kirumira ne Restena Linnya kubanga obujulizi obumuluma weebuli. Wabula Zimbe Zephania munnamateeka w'omuwabirwa ajungulidde okusaba kwono ng'agamba nti obujulizi tebumatiza kubanga omujulizi ow'ekkumi Stephen Walimbwa yategeeza kooti nti yakola charge and caution statement. Wabula munnamateeka wa Kalungi agamba nti ku lupapula olusooka mu statement eno tekuli mukono gwa Kalungi ekiraga nti Kalungi tagimanyiiko nga n'empapula endala okuli olwa 14-15 mu statement eno tezavuunulwa. Failing that place in a true person at the scene of crime. My Lord, we now move to submit about the retroactive review. Munnamateeka Abubeka era ayongeddeko nti etteeka likirambika bulungi nti omusibe ababuzi wa ku musango gw'omuvunaana era nga anaatera okukola statement olupapula olukolebwa mu statement lumuweebwa nga luli mu lulimi lw'ategeera ekitali mu musango guno. Ono era ategeezezza kooti nti Abubeka byakwatibwa kuba mu bitundu bya buliisa yatwalibwa mu bifo eby'enjawulo n'atulugunyizibwa nga bamulagira okukkiriza nti alina ky'amanyi ku ttemu lino. Abubeka Kalungi yakwatibwa bwe yali agenze okusereka ennyumba mu bitundu bya buliisa ng'oluvannyuma ku musango gwe gumu bagattako Hamza Mwebe kyokka oluvannyuma lw'emyaka mukaaga ono yayimbulwa ataba ebyokwerinda ne baddamu ne bamukwata nga n'okutuusa olwaleero munnamateeka we agamba tamanyi gy'ali. As anybody already is. It is relevant that the torture was done by the army, not the police. Both are security agencies or institutions that participated in the arrest, interrogation, detention, charging of the accused person. This court will not draw a line between their roles to save a case that is outright and this outright a manifestation of violation of human rights of the accused persons. Omulamuzi oluvannyuma wa Doranga biri mu nnya omwezi guno nga lwajja okwebuza ku bayambi ba kkooti asobole okuwa ensala ye. Sulaiman Sabugwao, BBS Telefina, Gambuze.